Subi ndade nnyo kubana abawala abasubira kulanga bagenda mpaka zino kulanga bakukirira. Nadala esubi lili nnyo mu bana abawala abasatu okuli mwana muwala gubaita Kero Suzani, mwana muwala Kero Suzani nti olaba nti kuva ya kuba yali National Open za 2018 ola nti kuvaako ya losing ku finals nti ola azema amanyi paka saya leero nti olaba ne mpaka ezali zigena mu mpaka za Morocco nti olaba nti niwankubadde nti gwali bali bakulonda mu neola nti yalafunye omukisa okulanga agenda kukikira Uganda ne ugaddako ne Among Rebecca ava mu kirabu ya polisi wala ne ana chance nnyo okulanga akikirira akwanga yitamu ngagenda mu mpaka ezigenda kuba etocho deni ne Nakalema Emile captain wa timu ya bachara ali mu buzito bwa Light Walter manya ali mu buzito bwa Walter obusubya naye ajja kubanga atukirira mu mpaka oba ajja kubanga yitamu okulanga agenda mu mpaka ezigenda kubeera etocho deni ku side y'abaami mwaye bikonde bizibu nnyo nti abalabe ku bikonde bya Lewis pozinira ku mani ebyali mu South Africa nti Lewis yajjanga bale manya Lonex nga manyi tagenda kuwangula ebikonde 10 ku 10 ne okakananga abamukubye yali knockout nga gudde eri kutaka pozine Anthony Jesso yalona ne Lewis junior nti walaba nti bajjanga abantu bonabona bali babetinze nti Anthony Jesso agenda kuwangula ebikonde bizze kuchuka mu nnyo nti oli unakuonze kujanga oli mulungi nnyo n'oluzi nga just yabaje Twitter kila punch nti abakubye abalungi tuinze kusubira nti Semuju Masembe nti chance yonanyi nji nyo tuwa kwa banzo kupita mundi tu manja nti anzo gena kuna kunga na kulubi na mkupe chikone ne inga wabanga secho wala Semuju aina manyu kula nga itamu kubanga wala enwana ye nti yomu pasaje wala nti alwana lao ni satu nga takula nga manyi acha ina manyi ke watuna Masembe ne wala nti Masembe wamula bandi ndoza uyagene Morocco nti wala nti chiyakola ni asobola kulanga asobola kuchika pozi ne shadi captain wa team yonna ndo laba nti abula mu boli nti abuza ne kuno zinga manzi kuba cha enzi kuwa nzalo ye chance wa tournament iyo kulabanga akulaga bana Uganda chichi cha inokola yanze esubi ni na mukuruno kuwangu la nti adageza kwa mpaka nyingi nyo wala adamu Commonwealth Games ya bamu quarter final Africa Box Championship ya bamu quarter final ngojoko nzane Morocco nti ya kubi ya mulaundi yoku vili nengu la nti chance nene nyanzi kwa fight iyo uba zile azima zisembayo kulanga asumbula vikone ya amacha mkubi mulungi nyo nata nafuna mkisa na dawa wabwele kubanga nienze ndaka kuruno ainze ukubeera target ya wana Uganda kula yomku wabu wakubwe mikonde awazo uge na mugwanga elia tocho dinani ya sini na dinani ya sini mikuna imanyi amanyi ulichimu ne anzi ukubeera kuwanga kusaide yange oba ku list yange yomku wabade wabagenda ne wale yange ili kubakubia basigade okuli Male Jeswa yomku wakubia anzi kwa basinga echitoni wano mu Uganda ne wale yange ili mugadi taina gadi asimanyi wakuruno ebanga ya maze yemo Luzia anzi kubanga bakochi bachi mukozeeko naye kubanga wosinikana abasajja bava mu nsenda langa twaina guarding ngeyo n'omuwa face eyo ndiza bakirabanga azanya ne Rubega Medi ku finals ezali za Uganda Open za National Open wala anti Rubega yajjanga lani fit nola anti yakuba n'omusajja pa kusawe semba yo nti wate singa yalinga akoze bulungi Rubega obole ya ndiano adaso kuba Marejeswa ati Marejeswa mulungi nyone wabanga yakoze ku guard eyo ainzo kwa yomu kwa wali ku list yange ne wangati ya guard yajikoze ko wale angeria onti anze okubiba pozi ne geko pozi ne bambale si nao chance kula bambale ya onti ne bambale enzi kwa chance mundu ko kusoso kula ngachikira Uganda ne si namu wale aina white aina it nunji na ye enzanya njina laba kuwano kusaide yange si subira kula banga kula chi yongera yo bo kula ngachikira Uganda pozi geko buzibu bwe bukyali bwa white nti bikona imanyi ne weighti ye ino kubanga heavyweight siwa super heavy bano kubanga abasajja nga bamanyi bali emmere ne olaba danti geko ate olaba atekeri asanga abasajja bamanyi ne ikuna imanyi ne susubira kulabanga alukikirira pozi nono mwana mulenzi disani mubiru sinao chance kulaba kubanga mundu ko kusose just anze ofuna funya experience kulaba obodi awo ndi mase yo anze kwanga chikira yugala mase nenga be obutofa ndaba chance yange nyetu ndenye kubala bawala